No, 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 kino tekisoboka. Tekinsanyusizza. Leka nkwerereko naawe. Omusajja omulungi ayera. Eh. Ah, ah. Toteekeddwa kwera, bino bintu byaffe bakyala. Tolimbako. Nze ateekeddwa okwerera. Nga nkulabidde mu ssanyu. Eh? Mbaddeyo nga nkumisinga. Oh. Nga ŋŋamba kange ne ndaba omwana w'abandi. Sanyusa okukulaba. Kati wano bulijjo gwe weererawo? Obulungi nnyo. Bulungi nnyo. Nze leka Negirawo nkwegere- nga bwonsanze, emirimu nengikwasaganya, bakasoma nembaguza bwe ntyo. Kati kanjere, olinayo emirimu emirala ogimpe ngikole? Miyitirivu, togimalaawo. Nanti leeta oba biba bintu buli kimu, buli kimu nkole. Togimalaawo. Nyanguyirize mangu. Togimalaawo bintu, ogiroyera magira omaliriza okwera. Kale. Ye nga nkulabidde mu ssanyu, omwana. Banaye, mbadde nkumisinga nga ngamba omusajja atankubira nakasimu alowooza ki? Kati bino ebintu naye tobikolanga okubanga bukubi ssimu. Netujja netukuyamba. Fe abakazi tuliwo okukola bino, kwerera ku bantu, kuboleza ku bintu ebyo. Eh, obuntu bwe butyo bye bitufuula abakazi. Wamma. Kati wano awo mba mmazeewo ebintu Mudakiika ng'olina bitono. budaki naye byebirya. Ebintu nga Gisowaani nina, bitono. egiraasi ndi bwomu nga Aka tofayo, tugenda wera. Mbeera bwomu era Erega esowaani ogiraba, ninayo ogwo. Leeta njoze ebintu, tofaayo, tofaayo, kanjoze ebintu bino. Banna. Naye ndowooza okwoza ebintu nakisoba ne kanjoze. Kati tofaayo, asookere ku bintu. Ii, bambi omwana w'abendi. N'obuntu butono nnyo. Okwoza obwoza ebintu. Baasi, kiwedde. Nze kankwoleze, gwe alimanya kyolimpa. Olugoye lwaffe nno. Aa, ne werwonoonekera kasita mba ndi wano. Ate ani agenda okuŋŋamba nti olugoye lwatobye? Fannange, nga nsanyusa okulaba omwana tu. Naye ebintu nayo bimazemu, ebintu bitono nnyo. Nze mba njagala munaye wemba njoza ebintu nga bingi. Ate ate nabeerawo naani wano? Okalaba akagiraasi Kati kamu kange. bitereke, nga sagala oddemu kwoza bintu. Gwe bitereke, obinterekere nga oba wiiki, nze wenagira wonna nja kwozanga. Vaawo. Hey, ate olowooza ogenda kunsasula? Nze ngenda kwoza bwozi bintu. Sikuwadde nedde nusu Wadde yekikumi. olwataano. Twefuula noŋŋamba nkupimire Saagala omuceere. sente zo, saagala ki, saagala Oyinza ki. okwefuula bwotyo n'ompimisa omuceere Ah, asobola wano. kupimisa muceere. Kale okumanya ngenda kukolera emirimu. Obuliri buli sitadde. Era nga obumanyirisi. Kati tugende, kati kasooke tugende mmale okwala ku buliri obwo. Oluusi n'amasuka gayinza oba makyafu, tugaggyeko, ngooze, njoze n'ebintu, nsimule ddala lumu waniino awo oba toyononye mazzi. Eh, kati kangende njale obuliri, nzigyeko essuuka, male ozijjako, ndeete wano eno, njoze engoye, njoze n'ebintu. Ah, Nene nsimule enkuba lumu. egenda otonya. In fact kansooke noneyo amasuuka. Ah, naawe leka. Kati lwaki? Ngoze Kiki nnyo. kyongobako? Ani ali munda eyo gwongobako? Ate wali aliyo. Leka naye mmale ogenda okwoza amasuuka. Sooka olinde naye, tojja nnyo. Nedda, sisobola kwala buliri nga sinayoza masuuka. Kasooke tujjeko. Nze ngamba oli gwoza olulala. Ah, ah, nawe Emirimu leka. mingi. Leka nawe ngende. Ah, lindako, lindako, tojja nnyo, olina engeri gyozzeemu. Olaba saagala nnyo okukakaluka na mirimu, sooka otuule. Oli mu kunnejjako. Ate nkujjako nsigazaani? Kale. Ndi mutamiivu. Eh? Sooka wabulirawa? Mbadde mbeerayo eyo mukyalo, naye siri musanyufu. Toli musanyufu? Siri Otyo musanyufu. Fe abali obwa babiri. Mazima omuntu n'ava eri n'essanyu lye lyonna neraavu empitirivu, nakusanga nga kwokola emirimu, nagamba kale kankuyambeko, sikomye nooko nengamba kankwalire ku buliri. Ah, kale kansooke njoze amasuuka. Kati ogaŋŋaanye. Nedda, siganya, onoojja goza olulala. Kyeka olina baala bagooza. Ate bagooza Olina batya? baala ayinza noba mulimu omuntu eyo. Bw'ogalabako gamaze emyezi egi, ogenda kukwata ku nnyindo odduka emisinde. Olina engeri gyobuze, gigenda bagenda batya mu kyalo eyo? Olina engeri gyobadde obuze. Mbadde nagenda mu kyalo, byasooka ne binkwatamu awo. Manyi mulamu wange alina olugezigezi lungi, kati nasooka nenga kansookemwemu ka space katono. Naye mukomeddewo. Emmanga eyo tebatudde, temutudde. Mukomeddewo, njagala muwe level adde gyadda. Yeah, bannaye, ate ebikyala mulina engeri gye mwamyukamu, n'abalaba. Ompanye. N'abalaba, bannaye, n'abalaba nga mutojera. Bulijjo ndaba. Eh, nkulaba. Bulijjo manyi olaba ndi wa black. Abakazi abeeru bakukolera. Obulungi ennyo. Era omulundi gwasembayo okujja wano n'ogenda nempulira obulamu bwonna nga obututte. Naawe ndindako. Ate olagawa? Eh, eh. Vaayo naawe mu nyumba yange, olagawa? Naawe lindako, nze nnoonya masuuka. Mukazi gwe, sagala bintu byakunsuula ddalu. Kati mazima mbadde soavaayo eno nga simaze kulaba masuuka. Ebintu byokuwaana tesigambye kweggalira mu nyumba yange. Naawe nedda. Okuwanya mbadde sitegeeza. Naawe leka, sooka ole. Kale nkubuuze. Ah, ah, nedda. Kati engatto nga zisiziraba? Naawe ndagirira engatto wakiri we ziri. Zibeera awo wansi w'ekitanda. Anti nazo njagala nzoze lumu byonna. Kale ndeke nga nkutereezezza. Naye bannange. Kati ate sooka oleke, nina empale egyendaba wano naye yo. Zonna zange. Tewali mulala yina ateekamu ngoye? Zonna zange. Eh, olina olabayo omulala? Kale. Naye Kati obukodiyo bino byonna bina byetaaga tonsaba okulongoosa. Akawunga gwe. Mala okunyigira ne mu minzaani kubanga weekyangira wonna. Eh. Naye ate bannange Nawe nedda. Jangu eno. Okikakasa? Eh, jangu. Byogero bikakasa? Jangu naawe. Jangu. Engatto tozirabye? Jangu naawe. Naye lwaki totunula mu maaso gange n'okwatibwa ekisa? Ekisa nedda, ekisa nkikwatibwa nenguma. Ate munange oddusa emisinde nenkuleko gye yamasuka ngatto, obuuza ngatto, noyingira mu nyumba n'obuuza engatto. N'ekintu gwe otegeera bulungi. Mbuuza gwe ate kyetunuza eri, otegeera bulungi? Ntegeera. Omuntu nakwesibako, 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 nkoze buli kimu kyonna kyonna ekisoboka, oganye okutegeera kyentegeeza. Ate kyotegeezesa, kyotegeeza ngatto, masuuka. Sikuyise munda ojje munda n'ogaana. Gwe bakuyita, oli mwana muto, bakuyita munda tomanyi kiba kigenda kugenda munda. Nedda, oyagadde kugjayo bintu nigamba ate kutegeeza. Wabula onyiizizza guno omulundi. Juzi najjalo nebulizabulizaako neweekozaakoza ebintuntu. Oba otegeeza ki? Maze wabula Simanyi oyagala kawunga mumu, eh? Wabula Nakulabye edda. kankwesonyiwe. Bw'otunulya minzaani yange. Kankwesonyiwe, sigenda kudda wanene ewuwo. Nkoboose. Nkwesonyiye. Aha, baayo batulabira. Naye musajja ggwe, Kiki? ondaze omutima ogusembayo okuba omubi. Ate mutima mubi ki? Mazima omuntu n'abeerawo nkozi simanyi nakyakukolera. Kale wayisa bubi. Kyonna n'okikolera, okikozesezza buli kimu, buli kimu, buli kimu. Wabula mpulira ng'ondi wano, naye kankwesonyiwe. Eh, bye. Gwe ate maama. Ate n'omuwulira nga nsibula. Kati onsibulako biki? Biki byonsibulako? Mazima omuntu n'akola buli kimu kyonna kyonna ekyetaagisa, gwe notabako kyogamba. Nza kulisaayo mu kyalo. Onkulisizaayo we batyo batebakulisaayo omuntu alinako kyayagala okutuusa. Nenkuwa n'akatebe. Kale n'omuwulira nga ayogera. Eh. Juzi waŋŋamba nkuwa enamba y'essimu, essimu yange nenjikuwa, tonkubiranga ku ssimu. Kati airtime nze mujje. Airtime gw'otalina. Bw'oba ndaba nze mujje bwe airtime. Kati naawe. mukuwe? Mumpe. Kale. Sikalinze oba ondaba. Wakiri nze omuntu airtime omuweereza ka namujje. mobile money. Eh. I mean, n'omuweereza ka message n'omugamba nti Nja nno ki? kukuba. Nkubira essimu. Wano nja kukuba. Ezo sente Naye ze zikumala okuba essimu? Nkubira essimu kuba nja kunyiga nga tezimala nkukubidde bulungi. essimu. Ne MBs sirina, mba nina Kati okuweereza zino za akafaananyi. MBs, zino za ssimu. Nkubira essimu. Nja gikuba. Kale. Naye toyera ne Naye bye. nga ontama. Bye. Toddamu kwebuzaabuza ng'omuntu alinako Nkuwonye, kyagamba. nkuwonye. Ng'omuntu na omponye. Nedda, bye. Naye kankubuuze, kiki? Mbuzi, ndiga? Tekuli kyantomera. Mazima omuntu n'akola buli kimu, buli kimu kyonna kyonna nkikoze, oli awo weebuzaabuza bwebuzaabuza. Kyogamba tobiraba byenkola? Ate biriwa byewakoze? Tolina kyewakoze neeki maama, olina kyewakoze? Sakubyeko akayaawo, gwe tewakalabye? Gwe wali ogwe bakuba oluyi nalulabamu amakulu oluyi. Akayi ke nnakubye kabadde ka mukwano, kabadde ka busungu. Nammwe mwawule ebintu bino eno, saagala obeere mu muzannyo buli kaseera. Wanzigunza oluyi atwa nengamba banna. Twaliza muli gwe buli kimu omuntu n'akikola, buli kimu n'akikola, era nga gwe tolina kyolaba. Wabula sigenda Baaye, kudda baayo wuwo. batulabira. Sigenda kudda ne bwe kinaaba kisiridda. Todda. Kale mulabi, sidda. Nga lwaki sidda? Ng'omanyi ekyabadde kyandeese, nga lwaki sidda? Ate nga lwaki todda? Genda oba ogenda kiki? Maze okuwa sente zange, kati ongamba ŋŋende. Nedda, sendo ngabezako okubirako kukukubira. Nja kukukubirira obufaananyi nga nkuweereza kumukumu neetamu. Wabula musajja ggwe kankwesonyiwe. Maama, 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 genda oba ogenda. Ompise na maama wo. Gwe bwontunira bwolaba olaba nga nsobola okuzaala. Ekintu gwe nga tolina magezi. Kale toyomba sisita. Sisita wo? Kwate ekkubo ogenda. Maama gwe sisita wo yayingira yakukwatako ngobedda bwe nkukutteko. Gwe gwoyita sisita wo toddangamu okumpita sisita wo. Banaye anti. Gwotunira sisita wo olaba nkufaanana. Toyomba. Anti. Gwe tolina emannya malungi g'osobola kumpita. Tosobola kumpitawo ku baby. Tosobola kumpitako. Ba baby sibamanyi. Mu bufunze ababula. Kale wakiri mpita honey. Siya. Gwe sima honey. Tosobola kumpita honey. Anti genda. Toddamu nno kumpita anti, kino kintu kinyiiza. Bukola kyenjagala oba naakwecangirako. Bakikola batyo. Bakikola batyo. Towesiriwaza stupid. Ate sigenda kudda wano eno. Muntu namugamba buli kaseera yeebuzaabuza bwebuzaabuza. Abakazi b'ennaku zino nga bakaamu. Oh. Bannange obulamu nga buganye, nga buli kimu nkikoze. Bannange neeteze, nkoze buli kimu. Omusajja ono kyayika aganye okuntegula. Simanyi kyakukola kati. Kati nzizeeko kyoba. Oli wano. Pozi baba wagambye mbu ogenda mukola ki? Baba wuuno wuuno munno atuuse. Obadde ki? Aha. Baba wuuno munno yabadde. Baba sooka ojje bannange. Oli bulungi? Bannange ndaba n'engatto ozirinyisa kabalaza. Kiri mu sitaani. Baba wuuno yabadde akugamba mbu nno. Sitaani munene. Kiri mu sitaani okulinyisa wano engatto. Munene nnyo sitaani. Wano gwasimulawo. Kati bwe ŋŋamba nti ngenda kusimulawo kiba ki? Igwe osimula akabalaza. Bannange saagala muntabule, nina ebirowoozo ebimala. Saagala mama Angel ntabule, nina ebirowoozo ebimala. Akabalaza Nakanwagi kamumenya okusimula, gwe ova eri n'amagatto gwono. Kasita Nakanwagi yakasiimuula, si gwe akasiimuula. Ate Nakanwagi asasulwa. Si muntu takoowa. Ndeke ndowooze. Ama olaba baaba, oyo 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 oyo, wootaali nze yaliwo. Ayogera bino ayogera biri nga bw'otakyo asobolerako ddala ekisanja kyo kiweddeko mu maka gano. Mbusimanya ennaku zo zaggwako dda mu bagenda kusiga okulula. Mubaafunyeyo omunene ow'akabina omukulu. Sooka osirike. Ebyo nabyogera ddi? Mama Angel. Bw'oba olaba nsobola okwogera ebintu we bityo. Nga lwaki tobyogera? Nze nina amaanyi agakugoba wano eno. Naye bannange omuntu oyo mukwate bulungi. Mugende mpola kutolanga muganda wo naye ekigambo alina kiyitirivu. Sirina kye nnaayogedde. Omusajja namusanze wano tugenze kulya mmere angamba tayagala mmere kata nzizamu ebyo nabyogedde ddi? Yayogera ki? Nze nadde manyaako tontabula tontabula. Ayogera kino na kiri naye n'obukalukalu bulabika nakyo kitundu. Yagamba atya nti bagenda kungoba? Yaŋŋambye n'entaayi tejja kusala. Ng'oli wammwe mutya. Imagine omuntu akwagaliza. Gundi gwe saagala ompayirize, saagala ompayirize. Ate bw'ompayiriza ojja kundeetera obusungu. Nzize nga ndi mukakamu nina ebintu ebyokulowoozaako bingi. So ntwale kyani ndeke kyani. Ono yalimba. Ebbanga lye mbadde nayo nali nkulimbyeko. Oyo gw'olaba ayogedde wano ebigambo bingi w'otabadde. N'agamba mama Angel tamanyi kufumba, ye kati ng'amaze wano ebbanga ddene nnyo mwe mubadde mukigumira mutya, bw'avuma akawunga bwe mugezaako mugamba nti musajja. Emmere ya leero ewooma nnyo, bw'oza sikugambye nti emmere ewooma. Oyo gw'olaba obedde ali wano avuma emmere n'angamba mbu ne mukyalo ewammwe baakugobayo nga toyagala kufumba. Nga tomanyi kufumba mmere yangamba mama buli kaseera akuvuma. N'agamba kati atuuse wano mbu ofumba otya emmere ewooma, mbu si gwe agifumbye ati tandika okwegendereza emmere gy'ofumba. Ayogedde binyo n'agamba nti n'okwoza tomanyi. Junior ate nkumanya oli wa bigambo bingi. Byonna byonna abyogedde. Oteeka kubanga gwe abyogedde. Olaba atuuse n'okugamba buli wova n'ogenda mu kyalo mbu olina gw'ogenza okusisinkana. Ani taata ani? Tomuŋŋambye? Mwogere erinnya lye. Aa mwogere. Mwogere erinnya lye. Kati Junior ani maama gwamperekerako. Kati baaba omuntu gw'olabye obukulu ogenda twala ebigambo bannange tono. Emirundi emeka gye ŋŋenda mu kyalo Ono omukazi ate nga mulala bannange nze saategedde. Junior munnange weegendereze oba wazze wano sagala kunsalako bigambo byo. Ye bw'atyo. Eno ye headquarter yo sala ebigambo bannange nze saategedde. Buli kimu ky'oŋŋambye nkimaleyo weewakana wakana mbyogere. Mbyogere. N'agamba muno agambye n'okugamba ya tata Angel yakwesibako. Mugwe temwagala nga nako. Bannange. Junior kiki oyogera nnyo omumwa gwakyo ogwo. Si bw'obiŋŋambye mbimaleyo. Akwegamba mbimaleyo nze nga mbimalayo. Okunswaza okwo kiki? Obadde weepankapanka. Olugambo taata. Buli kimu kyonna kyonna akyogedde akimazeeyo. Mukwataganye n'ono munkoleko ebigambo. Kati mbimaleyo. Nkwata bulungi. Mama Angel nkwata bulungi byonna ngenda bikumalirayo gw'olaba oyo alina ekigambo. Nze era badde abyogera nga nebuuza oba biki byayogera. Munkoleko olugambo. Omukazi mwamutadde. Gundi oyogera nnyo kati owegatta n'oli ayogera ennyo. Simanyi kye mugenda kunkola wano. Mwamutaddemu teepu. Wazze kuntabula. Kwata ebintu byoddeyo ebwayiise. Wano wakulemye. Wakulemye tetugenda kumalako ng'onjogerako ebyo ebigambo weebityo. So wenzija mu kyalo mba nina gwe nziza okulaba. Bana nze kino si kati weegase n'oli alokompoko ebigambo naawe gwe nkumanyi nkumanyi oyogera nnyo owaayiriza buli kimu okikola. Mbadde manyi wakula nga wakyusaamu. Nakula. Kati ebigambo bivuddewo. Kati nze simanyi na kyakukola. Ye mwennyini agambye talina buyinza bungoba wano. Abuyina. Abantu bakyuka. Kati ogenda kukkiriza ebyoli munnange gw'olabye obukulu. Nga lwaki sibikkiriza? Nkumanyi naawe nkumanyi naawe oli wa bigambo bingi. Nsobola okwogera ebyo byayogedde. Nga lwaki? Olowooza sikumanyi? Munnange weegendereze koma ku mumwa gwo. Nziremu mpulire wano ekigambo. Oddayo bwayiise. Banna ebigere byantunze. Ni wano wa we nazze. Tewasoboke. Baaba. Junior gifulume. Nkugambye gifulume. Nawe baaba. Kati oyingidde kukola ki? Kulaba birala by'ogenda kwogera w'oyo muwala. Nedda baaba anti enkoko mbadde. Asiiba wabweru saagala ofune lugambo lulala lw'onajjawo era munyumyeko. No anti olengera baaba mbadde njagala kuyambako na kufumba. Kunyamba kuki? Kufumba. Sebe nze emirimu gyange manyi ogyekolera. Ate kati nabeera wano nga sirina kye nkuyambako. Beera awo wabweru. Ojja kuŋŋa nze munda sikwagalayo. Kati naaliira wano ekyeggulo. Ekyemisana wakiriiriddewo. Anti ensiri wayinza okubaawo ensiri. Omutunuli. Ekyemisana wakiriiriddewo. Baaba naawe kanyingireko ndabeko. Okole ki? Ndabeko ku TV. Sikusanga mu nnyumba. Tugeza ne twesisinkanayo. Baaba ebigambo by'aboogezi tebikutwawula. Baaba. Baaba naawe. Baaba labayo. Junior gaye fuluma abweru. Naawe baaba.